tuli basanyufu nnyo era omugole ndoza mulaba akanyiriro ka smile byonna ndoza kamuwe opportunity ababuuzeko nga tetunasala keeki kuba nze njala yannumyerumye edda mugole anti neyanziza abantu mwenna baze ku birthday yange njagala bebaza mwebale kujja mwebale kumbeererawo nenga byonna biri awo njagala nnyo siima nnyo hani wange ankoledde bino byonna mumukubire ku bugalo yaguze ne keeki buli kimu kyonna hani wange yakikoze kati hani wange bambi jangu tusale ku keeki. Happy birthday, darling. Thank you. Yes, happy birthday. Hanne yanziza byonna byonkoledde keeki decoration na buli kimu kyonna bambi yanziza. Sale keeki. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tugenda kubala 50 55 60 100. Linda. Gwenya. Wanje darling. Obadde oyogera nkuwulidde. Ani yakoze ebintu bino? Onani. On decoration wale sente za decoration on. Onani. Ono. Onani. Sebo gwan. Bogwan. Uyeze hani. Kati gwan. Gwe hani. Yes, we're gone. Ono muyito otya? Darling. Yachi? Ndozo tegede. Bulazo darling. Ndozo tegede. Darling. Okabichi. Julia njya kukuboruyi. Ono muyito otya? Darling. Olina darling ne hani. Darling bulazo. Gwe hani zannalero. Gwe hani zannalero. Darling zannalero. Gwe hani zannalero. Darling zannalero njagala ngo. Omajja mvule n'omukazi ono. Omajja mvudde naye. Omajja mvule naye. Omajja mvudde naye. Bahani. Ono natandika naye nga tukyali mu primary. Watandika naye wo. Watandika naye wo. Kukyalo mu primary paka kati ku university. Kati kankubulire gwe hani zannalero. Saagala ontabule. Omayise zannalero mukazi ono. Omanyira kuje mutaddemu. Ulya bunyumisa raavu. Omanyira kuje mutaddemu. Gwe mutaddemu. Omanyira kuje mutaddemu. Gwabula nkubulye Julia. Saagala kuntabula gwe. Labu yange jona je nkutaddemu ji wakati. Sera zange kuntabula kazi wakati. Nenda sefu. Saagala nontabule gwe. Sale keeki. Tusala biki? Gwe hani. Tusala biki? Julia. Hani. Nze ndiki? Ndiki? Daddy. Lwaki oyola? Hani. Hani. Darling, kakana. Darling. Darling, where? Wafuna wamaje. Wafuna ne pisgom. Sanga ne mukumanyira. Oli yango. Julia tuwe no akugamba. Ebintu by'okumanyira bikomi. Pulidde sebo. Julia bikomi. Pulidde. Bikomi. Gwe nyabo. Gwe. Oba gwosibudde Julia gwe. Naye ngia kuba kubala. Saga kumanyira.
Kate. Wanje mami. Okola mpola ate nga wangambye ogenda bukyali olwaleero. Nedde mami maliriza. Omaze okwoza? Maliriza. Just mbulayo teekayo bino. Nange nno nina wendagako naye woba omaliriza byonna byonna waliwo ebintu ebiddugala wali eri mu sinki. Bane nsaba obinjolezeeko nabyo ng'engoye bwe zikala kuba tugenda zireka wabweru. Kale mami. Naye ongolerako kugana amasaati. Bwe ganaaba gakaze. N'amasuuka. Kale anti. Kale nange kankomewo. Kale. Enyawo. Amasogolola. Sinabagagula. Ngeba mpide aganti no soko malizo gola amasati. Galuddewo kala njaga golole encha. Okay. Njaga golole encha. Nyawo. Wanje. Ate ngoya ni agendo zingi. Ngenda ziyingiza. Ndaziyingiza kaka. Senga. Wanje. Sukali ndabanga aweddemu. Ne ndabayo n'obutungulu. Ndanga biwedde gwe bintu ebigawa sukali naguze kiremu n'ekitundu jjo. Byonna bena nabiguze jjo mukatale obutungulu nabuguze jjo mukatale. Ate oli omukazi namulabye nga apaakinga nga amanyi ngoya bimuwadde. Mukazi? Apaakinze ennyaanya n'obutungulu ne sukali. Eki? N'obutungulu olaba bwe kana akagundi kadde kajjudde kano. Ono mukyalo nayoze engoye ono. Kanzigi. Rashida. Leta kyekikebe tuteekemu ono sukaali. N'ekibbo tuteekemu zino ennyaanya bannange. Ndowooza leero tulye ku bummonde. Obummonde nno bulabika bulungi. Gwennyabo. Mbaleeza. Mami. Mbaleeza bbiri. Mami. Ng'okutte sukaali ono buli kimu ky'owajja ewange. Okiteeke buli kimu owakijje. Kati. Mami. Mami ka. Mpitaago. Mami. Tomamiza yitawo tugende. Biteeke buli kimu gye wakijje. Kale anti. Ojja kwoza ngoye n'otandika okupakira ebintu byange n'obitwala. Engoye ozoweza ssente mmeka? Mutwala. Mutwala tekusobola kugulako hafu ya sukaali okujjako okubba ebintu byange. Nsaba mbikulu. Anti nsonyiwa. Tosobola kuŋŋa anti nsaba kukka sukaali n'enkuwa sukaali. Obba kubba ebintu byange. Mala obiteekamu ate okuva n'otogenda kudda wange kukola mirimu. Anti nawe tongoba. Nga lwaki sigoba ate bulijjo ebintu byange bibula wano. Bikomezaawo. Ebintu byange bibula sibiraba sukaali buli otandisemu. Sukaali gwe naguze eggulo toyinza kuŋŋa nti ono yekayika yasigaddemu. N'emmere yange sebo ogiri obummonde bwange obututte. Nze mbadde manyi tojja bitegera. Zino zonna naye bannaye Keeti we waaki ojja wano bulijjo kwoza ngoye okwoza engoye okutaddeko n'omuze gw'obubbi. Mami yabadde sitaani. Kati ogenda kuddamu naye kwoza ngoye zange. Awo nja kutandika ng'ozzeeyoleza. Mami yabadde sitaani. Ebintu byange bisombo bimazeewo bumazi. Mami nze siri mubbi. Obadde okoze ekyeki? Yangu ofuluma ogende. Osombye ebintu byange byonna obimazeewo. Kale nsana okulira. Gira sombe gira fuluma. Fuluma ogende. Yabadde sitaani. Bana tenzire seyo. Banange.
azirese mu jaketi bannange nabutaddewa kino kyonoonya jinjagala leeta kikinga ojagala nnyo mpa kooti yange yiyo toyambadde kooti ayino jaketi eno jakati ne kooti byawula ojagazaaki mpa naawe mpa kiki mpe kooti kikyoyagalamu ki bannange nze mpe kooti kiki ekyoyagaza kooti njagala kooti nginonye njagala gitwala ku dry wash maama bulijjo gyojoleza njagala leero njagala gitwala kuba ekyali yogera amazima yogera ekituufu mpe kooti asigenda jjiko okujja kwa ng'oyogedde ekituufu yogera amazima kooti ojagazaaki mpe kooti wena oli wano weefudde beze weefulukuta naye ojja kufa bubi nze nkubuulidde ojja kufa bubi nja kufa bubi kiki lwaki okukuta nkukuta ki n'okukuta kuno akuggwamu ddi nkukusa eki gwolaba nkukuta kale nkutunuulira nze noonya byange naye nange ndi mugezi nno munaye gwe weefuulirako omugezi nze nakusookayo nze njagala nkubuulire ekkooti ojagazaaki mpe kooti yange ojagazaaki tewali kyenjagaza era oganya okwogera ekituufu nze mpa kooti yange naye oli muzibu nze nkubuulidde oli muzibu nze buli lunaku neeyongera okutya webaddeeyo ng'osasula school fees z'abaana bo wabadde olowooza ki kino kyobadde oyagaza mu kooti si kyobadde oyagala obadde onoonya gundi z'abaana bank slip kiki naye nze abange si baana nkugambeko ndi si baana lwaki wasoze okusasula zaba oyo mukazi kwegamba b'osinga okwagala abange tobaagala bali abaana bakyali bato bali mu primary ababo bali mu senior 4 kale wulira bo basomyesomyeko lwaki soka nensasulira abato basomyesomyeko yagala abagoye babagire oyo mukazi siye yannyingirira mu maka gange siye yakupasula n'ogenda omuzaalamu abo abaana era bw'osooka okusasula school fees mpa lisiiti zange okuzikuwa mala kusasulira bange nange school fees mala kubasasulira kwegamba bange si baana olw'okuba basomyeko tebannaba kumaliriza kusomero kubanga basomyeko nkugambye nti tebasasulirwa school fees bano bakatandika nkole ntya wenna okukuta wenna kale omanyi kyewakoze kirungi lwaki obadde ozinkweka lwaki obadde ozinkweka nkubuuza ekiri mu kooti kiki okyogedde nze ngambeko nti noonya lisiiti se weyagala gitwala ku dry cleaner kooti ngambeko noonya lisiiti nze wange newenkusaba esente zakiwa neno tokyazimpaawo wadde osooka kunneegayiriza nontambuza nonzizaano nonzizaali njakuwa ne lufuuka luyimba mbasooka nti abange batamala bagoba towaayo school fees naye nga abooli batudde ku ssomero abooli babeera ku ssomero nze abange nga babakomezaawo batamala bakomyawo okojjukira naye kangene ensasule kati okomyewo waka oli mu kunoonya bu banka siripu togenda butwalayo okugjako nga nabange obateereddeyo ssente mama Shakuru nze nkubuulidde ngenda basasuye school fees abantu leero naye omukisa ogukutta omubi nti nasoze sasulira abo lwaki osasulira bali nti n'ababo sigenda basasulira sooka bange nakkiriza abaana bo wabazaala yes lwaki abange bosembyayo kolera buli kimu lwaki bosembyayo kolera buli kimu bo si baana nze sente olwenkusaba zonna zembakusa onneegayiriza obeera kunneegayiriza kati wotamala kusasulira bange school fees tolina gyogenda zitwala oba nabo babagobe batuleko ewaka kyenjagala omuteeke wantu wamu nga tatta omusajja atambula n'avaana eno nadda wali tabeerako mu kifo kimu ze kyenjagala kintu eki omusibire wantu awa wamu wemmulabira nti no weewano buwa bujozi
Iye jjajja. Bw'abanga atambula bw'atyo ng'atambula butambuzi bw'atyo n'atambula oba bujoozi. Oba bujoozi nnyo. Lwaki akujooga okutuuka ku sseeri? Kyenjagala ekyo jjajja. Omukazi nga gwe osaana okujoogebwa. Tolaba bwenzi bwonna n'atambula n'atambula n'addawa anaakomawa. Simanyi nakumanya atambula kisusse jjajja. Omusajja ow'engeri ng'eyo omusajja omwenzi yenna asaana kusibira mu kifo kitya kimu era ekyo kyenjagalira ddala wembanga mulabira nti no bwenti ali awo alekerawo ebyokutambula leero omusanga neeno n'olunaku lwennyininyini tugeze tuleero obanga bbalaza oyinza omusanga mu bifo ng'ebi talina na sitenseni waabeera nti aziteegiyize wano banneeno owulira ng'amaanyi gakuweddemu nkubuulira buulizi kano okalaba njagala osooka omumpeera emboozi omutuuze ku kabalaza oba omufunira ku kajuyisi oba omufunira ku kanaanansi oba omufunira ku kacungwa ate omanyi jjajja kajuyisi akaagala nnyo kati omufunire kajuyisi okwatamu bwoti n'osiiga mu ngalo osiige nga bw'osiiga ebizigo osobola kwesiiga ggwe omale omuteke ku matama bwoti otegedde nkubuulira singa anaasituka n'avaawo awo nja kuba sikola eno embuga eno mugikumeko omuliro etete taata kalyango wangi sooka ojje munange onywe kajuyisi kano nga tonnabatambula kubanga kasana kangi era munaye mbadde mpulaninga kutambulamu kasana ko kangi konze nange kankole ki kankugirire kajuyisi ako nayanzizo sobole okukola ki okutambulamu naye taata laba waliwo eno jjudde akatuuyo bannange musajja simanyi nakumanya kyokka akasana kangi enkuba tetonya bannange oba enkuba eritonnyako ddi kyokka bannange n'embeera naye ensobedde Tata Kalyango bannange Tata Kalyango bannange enfudde nze Tata Kalyango bannange mujje munyambe Tata Kalyango ate kwabadde anywa juyisi Tata Kalyango bannange enfudde nze kati bannange bannaiba mujje munyambe tubadde waneeno namugamu ne taata Kalyango jangu onywe kajuyisi nga tonnabakola ki kutambula genda akasana kangi nakwata nemuwa girasi nanywa nayebaka simanyi muyitatanyega taata Kalyango bannange kalera simanyi kyokasi bwe namugambye abawo kyokka bituuseewo ego omusajja afudde nange waawa omusajja afudde abadde ki kyokasi bwe namugambye kukola ani gwotaga wagakola oli mama Kalyango kikitubuulire kyokka namugambye amuteeke wantu wamu ani gwe wagambye omuteeke wantu wamu waawa mama Kalyango muwadde juyisi olumuwadde juyisi n'afa juyisi ebaddemu omuwadde obutwa mama Kalyango obutwa sinaba muwaomukoze juyisi etta ani namugambye amuteeke wantu wamu nga tatambula ani gwe wagambye amuteeke wantu wamu mama Kalyango nolabika owunza olw'okuba omusajja afudde naye mama Kalyango guma gye nagenze kuba taata Kalyango atambula nnyo n'ava waneeno n'adda wali naye munsonyiwe nsaba kisonyiwa ekyaki kuba naadde mugambye
ow'ekinnansi gye nalaze. Omukazi yatidde omusajja. Wageze omusawo w'ekinnansi. Namugambye amuteeke wantu wamu nga tatambula. N'omugamba amutte. Wettidde ebbaawo? Nfudde. Mama Kalyango. Taata Kalyango. Omusajja obutwa.